Nza, Mbwera, Lwamanyonyi n'ebirala mu muluka gw'e Lubaale, mu ggombolola y'e Lubaale ekisangibwa mu disitulikiti y'e Ssembabule, bavudde mu mbeera ne beekalakaasa nga kino kivudde ku mbeera y'enzikiza kati okumala ennaku eziwerako gye bagamba nti esannyalaza emirimu gyabwe. Bano okutuuka okwekalakasa kivudde ku masannyalaze gaabwe okuvaako okumala ennaku nga bagamba nti emirimu gyabwe gyonna gisannyaladisaako okubeera mu kibululu. Mukolere embalala singa wano wabaawo amasannyalaze nandibadde nkole wano studio nga abaana bano abaffe muyeto n'abanze nze nanne yakutudde ekifuba ekifuba seewo mukama wange tusaba amasannyalaze nfuneyo masiini gye nsobola okukola tukora amasaruni za durayani muzireba tukazibika ziri omunda y'ebitanda zakumba abakazi nibenda kwosya amashoke kudurayinga nitwosya tubateeka aha mushana omu enjura ziba zigwire mutuyambe mutuhe amashanyarazi nitwe turebeke ngu twatunga ekyokukora. Wano we bakwatidde ebipande ebiriko ebifaananyi by'abakulembeze n'obubaka obwemulugunya wakati mu kusaakaanya. Bakubidde omubaka wa paalamenti akiikirira essaza ly'Emiyaga Theodore Ssekikubo kw'ossa n'omukulembeze w'eggwanga okuva we bakole ku nsonga eno. Abamu ku bano bakozi ba saaluuni, abalala balina firiigi era kati emirimu gyabwe gyonna gyayimirira ate nga tebasobola kuteekako jenereeta kubanga n'amafuta gennyini ga bbeeyi. Abavubuka bano bagamba nti bayiga ebyemikono naye olw'obutabaako bw'amasannyalaze balemereddwa okutambuza emirimu. Oba abavubuka bayiga emirimu gy'emikono naye tetulina amasannyalaze. Abaana ba holding bali eyo bakolera bweru kyokka ffene ewaffe naffe tulina ebitundu ebisobola okukolerwamu naye tetulina amasannyalaze. Twadde tusaba gavumenti etuyambe naffe omuvubuka naffe tweveemu. Naye nina bizinesi nina firiigi mpangirira nteekako buteesi soora naye nga twagala amasannyalaze kububi omulembe abantu baagala ebinyogoka naye amasannyalaze tugaraba naye tumaze ebbanga nga tukuba akalulu. Ssentebe w'ekyalo Kayonza Mpirwe Richard naye annyonnyodde ku mbeera eno. Tusaba honarebe wuutu ensonga y'amashanyarazi wetukwatisa amaani mingi ahabwokuba Kayonza twetaaga amashanyarazi munonga. Ekyokwanza tulineho za firiigi zeetaaga amashanyarazi, tulineho za garagi, tulineho bizinesi nyingi. Ubu hano tutandikireho n'akatare akarikukora buri wa mukaaga. Wow, nsonga za bbula ly'amasanyalaze